Olwaleero tuli wano kufa na tuli mu kugema okwegemesa ekirwadde kino ekya COVID-19 era nga twasobodde okufuna banaffe abaalubaga hospital ne bajja basobole okutuwa okugema kuno. So we twogerera kati okugema kugenda mu maaso era nga kino kikolebwa olw'okulaba nti abantu bonna abali mu mupiira official bafan abaguddukanya n'abasambi batwala enkola eno ey'okwegemesa tusobole okuba n'omuzannyo omulungi tulina abantu abalamu era tutalina bulabe bwonna okwongera okusaasaanya obulwadde COVID. Enkola eno etuukana bulungi nnyo n'enkola aba Ministry ya Health ne batubuulira abafufa era etuukana bulungi nnyo ne standard aba National Council of Sports ze baatuwa okukolako, okukwatagana bulungi nnyo n'ekibiina ekiddukanya omupiira mu nsi yonna ekya FIFA, ekya CAF olwa Africa n'ebitongole ebirala byonna bitugwamu okulaba nti tufa ku mbeera y'obulamu mu mupiira era okulaba nti tufuna abantu abalamu nga basanga omupiira. So olwaleero tufunye gurupu esooka tusuubira abantu nga 4 oba nti bagemeddwa era tujja kulaba okusinziira ku kyeki n'abaawo okulaba nti abantu bonna mu ggwanga lyonna si wano woka mu kufa ne mu malwaliro amalala abantu b'omupiira bagendayo okulaba nti beegemesa ekirwadde kino kya executive yasalawo bannabyamizannyo nga twagala emizannyo gyaffe tulina okulembeza obulamu sekituleese wano nga president wa FIFA yalagira nti bannabyamizannyo bagemesebwe era kyekituzza okukola okuva ku members ba executive abasambi okusaba gunaabaawo n'abawagizi tujja kutuwa ne ne b'officials b'amakiraabu ba delegates ne b'officials mumitendera egy'enjawulo tulina okulembezaamu obulamu era tulowooza nti gye bujja kino kijja kuba kisaanyizo mubona otambula ne ttiimu yaffe mubona obeera official ku ttiimu yaffe tekukuba nga wagemesa era twagala okuvumirira abalina endowooza nti kikolwa kye tukola kibi waeri abatandise okukivumirira okugemesa abantu oyo sitaani yennyini.